Dagala, ekigenda okuddako omukama Katonda yanamanya, abakulembeze ba Africa balina okuvaayo amangu okulabika nti bayimirira wakati wa President Paul Kagame ne Felix Tshisekedi akulembera gavumenti ya DR Congo. Abatuliriza bino byonna bigenze okubeera nga bijja nga bigambiddwa okuba nti gavumenti ya Rwanda owali yadde okutetemamu owatali yadde okulabika nti balimba ensonga yonna bategeezezza nti we can now confirm tumaze okuba oba twakubye ennyonyi ya gavumenti yeggwanga erimanyiddwa nga DR Congo the Congolese Koi 25 bwe yagenze maaso n'okubeera nga yeerimbika n'okuyisa olugaayi mu bwemu bwengula bw'eggwanga lya Rwanda. We had no option. Twali tetulina option emu yokka yakulabika nti ennyonyi ya Koi 25 nnyonyi ya mu Russia tujibegende wansi kutaka abatuliza nti mu kiwandiiko kino abasajja ba gavumenti ya Rwanda tegeeza ba Paul Kagame bategeezezza nti ennyonyi ya DR Congo tusobodde okubeera nga tujikuba tugaana tetugikubye bulungi nnyo era nga ennyonyi eno egenza okulandinga wansi nga bannansi bagenda maaso n'okubeera nga bakuŋŋaana olw'ekikka ekyamaanyi ekibadde kigivaamu era buli omu asikambudde essimu ye mu nsawo eya simatifoni bannansi beekwatira obutambi buno babulengeza buli wantu wonna ennyonyi ya Congo nga efumuuka omukka ogutabangawo. Abatuliza ku mukutu guno abatuliza ku lunti obunkenge wakati wa gavumenti yeggwanga lya Rwanda neggwanga erimanyiddwa nga era Democratic Republic of Congo wakomye wadda oba buzzeemu mu kaseera akafaanaganako bwe kati anaayimirira mubakulu mu masekkati g'abakulu bano tegeeza Paul Kagame ne Tshisekedi owa Congo tannabakubeera nga bannaffe ategeerekeka. Abatuliza mu bino byonna ebitambula n'ebikyawuliddwa olwaleero byongedde okutegeeza nti Kigali oba Rwanda evuddeyo neekonfaminga neetegeeza nga egamba nti amazima awatali yadde okulimba muntu yenna obunkenke bwe buli era nga mu statement yaffe tukongolizi Koi 25 esobodde okubeera ng'esagambiza nejja ekwata ku bwengula bwaffe ate nga twabalabula ebbanga eriwedde emirimu ku lunaku olweggulo olwokubiri 7:11 n'ekitundu kigambiddwa okuba nti Koi 25 eya DR Congo yasobodde okulabika nti yeerijjira ku bwengula bwaffe nga tulina kubeera nga tujikuba era nga bwe tuwakoze. Abatuliriza twagala okubategeeza nti abasajja ba gavumenti eggwanga lya Congo bamaze ebbanga eriwera nga babuusa ennyonyi zaabwe zino okuzikombyako mu bwengula bw'eggwanga lino erimanyiddwa nga erya Rwanda ate ng'omukwano gw'abano ogambiddwa okuba nti gwafa dda bwe kigambiddwa okuba nti alipoota zonna ez'ekibiina ky'amawanga amagatte zirumiriza Paul Kagame okulabika nti awagira batamanya ŋŋamba abaseddekezi abakabinja kamanyiddwa nga AKM23 kigambiddwa okuba nti alipoota zonna eziri international zirumiriza President Paul Kagame owa Rwanda okulabika nti avujjirira abaseddekezi bano abatamanya ŋŋamba abakambi ba M23 okulabika nti batawaanya eggwanga erimanyiddwa nga era DR Congo newankubadde nga Kigali oba Rwanda ebadde emaze ebbanga eriwera ng'evaayo neetegeeza ng'egamba nti nedda n'akamunaak'eddagala batuwaayira batukonjera ebyokuwagira M23 tetubiriiko wabula alipoota zonna zibalumiriza kigambiddwa okuba nti ne Rwanda tetudde mu mbeera eno nabo bongedde okubeera nga besowoddeyo era nga boogedde ne bategeeza nga bagamba nti ne gavumenti ya DR Congo ewagira abayeekera batawanya Rwanda aba Democratic Forces for the Liberation of Rwanda naffe Congo ebawagira ebbanga lyonna Congo kyegamba nti la nedda naffe Rwanda etukonjera era erimbira ddala. Abatuliza nga teyongerayo okusinziira ku bigambo ebikyawuliddwa ebigambo ebikyalabiddwa tubagambye nti bannansi b'eggwanga lya Congo olutegedde ku bigambo bino n'okulengera omukka ogubadde gunyooka ogw'ennyonyi eno badduse kipayopayo ogenda okutuuka ennyonyi eno weegambiddwa okuba nti webadde munnaffe masobbera nga munnaffe bagiteekateekera era nga kigambiddwa okuba nti eno ebadde ebuukira waggulu era nga missile ya Rwanda egikutte ku kiwawaatiro bwetyo esobodde okubeera ng'erandinga bulungi wansi mu kibuga ekimanyiddwa nga ekyeggoma ebeera Eastern Democratic Republic of Congo obutambi bwa bannansi ba Congo bwongedde okulabika nti butambula ku mikutu emikwanira wala nga bagamba nti ennyonyi yaffe yiino abasajja bagikubye genze wansi ku ttaka twongedde okutegeera bannayuganda ku makya kuno waliwo omu ku bannamawulire ab'enkizo munda mu Congo mu kibuga Kinshasa ekyeggwanga lino ng'amannye ge amanyiddwa nga Fiston Mahamba wa Biondi avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti no kaseera kazibu nnyo ebigambo si birungi olw'okuba nti Congo basajja batuwonera okubadde ng'eggwanga lino lijjudde zaabu
atagambika ko akulu kutabu kulu kose diamond na buli kantu kona Kongo batage denti baina enyonyi enwanyi emu birizo kazo kabweziti aba Kongo baina enyonyi emu birizo kabweziti eyo kubiri aba nyarwanda bajukubenyoka muliro Abatuliza ku radio eno tegalo kubategeza nti okusinzira ku bigambo ebichavudde monda mugwanga lino erimanyidwanga RDRC tugambye nti ayogedde bino byonna ya mwanamawuli ya Fiston Mohamba owa Beyond yasobodde belanga avuddeyo n'abako emboozi eno bwaginyumya kulembera eriwo monda mugwanga lyabwe wabula tegalo kubategeza nti mukaseera kano wetukyali government yegwanga la Congo egambiddwa okuba nti besozza kafubo akamanyi mu masekati g'ekibuga kyemanyidwanga e Kinshasa jukira parliament yegwanga la Congo Baisala Wadda Tebete miemu, nebategeza anti atabula wano yegundi owe jindi Negundi owe jindi, beba tutawanya wano waka waka webati Tungede kutegeda anti oruchiko luwama nyinga luwachama Numazo kubela ngalutula, ila tutubategeza anti Kongo akadoko na Inzo kufayene chiwandike chigambi doko chijo kubachama Abatuliza ku mukutu guno guno sigwe mulundi ogusose basebo ne banyabo abatuliza ku radio eno sigwe mulundi ogusose nga abasajja ba government yegwanga lino era Rwanda bakunukiriza enyonyi yegwanga erimanyiddwa nga RDRC wabula binebe nabi genzo kubera nga bijja nga kigambiddwa okuba nti abakambe bano abasaddekezi ba mu 23 baze mu dokole kanti basagambiza wansi ku ttaka n'okubadde nga ceasefire okusirikiriza okulwanagana kuno kwali kwalangirirwa dda abakongo mtegeeza bannaffe aba M23 baganya okubeera nga enteekateeka eno bagisaamu ekitiibwa bagisizaamu olugayu abatuliza mu nteekateeka zonna ezali zibagiddwa nga zaakulabika nti emmundu esirika Nairobi Kenya abakulu bano gye baatuula mu Luwanda Angola bonna benyigira mu nteekateeka eno kyakulabika nti basolovinga ensonga ya DR Congo n'eggwanga lya Rwanda byonna byandiba nga bannaffe biyise temuve kalungi Abatuliza sabiti wedde akulembera government yegwanga lino erimanyiddwa nga RDRC ntegeza government yegwanga RDR Congo mwami Felix Kennedy yategeza mu yavayo nayogera sabiti wedde na agamba nti abayekera bano abasaddekezi ba M23 bali amasobera nga munafe baganya okuva mu bitundu ebyali birambikiddwa era kuna kolo okubiri President Kennedy ngayita mu katikkiro we Christopher Lutundula bwati yavayo na agamba nti abasajja bano baganya okuva era nga bakkiriza ebyateesebwako n'ebyatuukibwako bwe twatuula n'eggwanga lya Luwanda oba Angola Nairobi Kenya okulaba tusolovinga ensonga eno M23 bongedde okubeera nga baguguba olwaleero nti bannamagye ab'okuntiko mu Congo bandiba nga bagenda kutuula n'okuba nti batudde dda olwaleero okubako kye bayinza okubeera nga basalawo kye bayinza okubeera nga boogera ku nsonga efaanaganako bweti